United Free. Sabiti ezise mabega. Gavumenti yaita abakulembeze bonna mu ggwanga ku mutendera gwa gavumenti z'ebitundu. Mutendekero ly'ebyobufuzi Kyankwanzi bongera okubangulwa mu nkola y'emirimu gyabwe. Dr. Emmanuel Serunjo Jimea wakawempa tegezeza nti bamaze okutuula n'abakulembeze bano ne basalawo ekyenkomeredde. Nti ku bonna 5 n'abaatwalibwa temuli wa nupu yagenzeeyo. Era asuubirwa kubyegattamu. Oluvannyuma lw'okulemererwa okunoonya okufuna ba local government leaders naddala abali mu ludda oluwabula government oba bo gye bayita opposition okubayita ne bale n'alemu okubafuna ng'abakulembeze ekyo nga tetukkiriziganya nakyo twatuula ng'abakulembeze ba caucus ne tugamba wateekwa okubaawo ekikolebwawo nga tumaze okwebuuza okuva eri abakulembeze baffe n'abantu abalala twakkiriziganya ne tuteekawo okulabula okw'enjawulo eri abakulembeze tubagamba nti ako kakodyo ka Mwami Museveni nina okwebaza okw'enjawulo eri abakulembeze aba NUP abalonde nti olukiiko baaluzize. Serunjo yayongeddeko nti gavumenti yennyini yeyeetaba mu kulemesa gavumenti z'ebitundu okukola obulungi emirimu gyabwe nga babamma ensimbi ez'okukozesa nga batambuza emirimu gyabwe. Tukimanyi nti gavumenti ya NRM ekulemberwa Mwami Museveni ekikoze nga kigendererwa kagenderere okulemesa local governments okukola nga bwe zandikoze ng'amateeka bwe galagira ng'ezima ensimbi ze ziteekwa okukozesebwa okukozesa ezinyigiriza n'eziterawo abantu abaziremesa okukola buli chairman yalondebwa amuterako abantu nga ba RCC ba disobani abamubeera nga bamulemesa okukola ne bwaba ayagala kukola lukungaana be basooka okululemesa ekyo tukimanyi. Abubeka Kawali ya minister wa government owekisiikiriza ate ngaye mubaka wa Lubagayo mu Mambuka akukulumidde President Museveni ne gavumenti olw'okulemererwa okuvujjirira gavumenti z'ebitundu empitirivu ezitondeddwawo olw'okubulankanya ensimbi y'omuwi w'omusolo. Ono ayongeddeko nti tewali nsonga yonna etwala abakulembeze ba gavumenti z'ebitundu Kyankwanzi nga tennakola kubabba ssente za muwi wa musolo. Nti tulina position nti teri lukungaana lwonna lw'oyo akkiririza mu nkyukakyuka mu Uganda nga Mwami Museveni yalutegese bamemba baffe bagenda kulubeeramu kubanga nkomerero ya byonna tumumanya abayita abakozese ate amalaba exposing oba abalabise. Mukimanyi nti obubbi bweyongedde buli wamu nga tannabakola na kububbi ate ayagala kusinkana abakulembeze baffe abatalina mu bali banguzi ababbi b'amabaati tannabakwata naye ayagala kusinkana abakulembeze abatali na mbubbi bonna bonna. Najja Nasif speaker wa Wakiso ategezeza nti baakitedde dda mu buwandiika abakulembeze ba gavumenti z'ebitundu bonna nti singa wabaawo eyeetantala neyenyigira mu nteekateeka za gavumenti zino ajja kuba agenze nga ye era bannakibiina tebabimanyiiko. Ekibiina twalina ekyetwali tulowooza naye obudde obwo tetwavaayo na kiwandiiko nga kyetuvuddeyo naye ku mulundi guno nga local government caucus lwansonga ne local government caucus yali tennabeera active naye ku mulundi guno twakoze ekiwandiiko nga kiri clear nga kigamba nti buli agenda kululwe era nga tubagaana okugenda mu buwandiike era okwongereza kw'ekyo nti omuntu yenna agenda ng'ekibiina kigenda taking action. Abakulembeze ba NUP ku mitendera egy'enjawulo beetabye mu nsisinkano eno nga bajjukizibwa ku kye balina okukola bwe batuuka mu mbeera nga bayingiriddwamu okuwuddisibwa abo be bayita bannakyemalira. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru. Bwe tubeera mu mbeera y'okubanja essente z'omuwi w'omusolo ne baleeta emboozi ya diversion criminal case ki esinga omuntu alidde billions z'enguudo n'omuntu aliyakitinze ng'akubuuza ssente waziteekawa.